Eddwaliro lino lisangibwa mu ggombolola y'e Ssekanyonyi ekisangibwa mu Town Council y'e Busunji mu disitulikiti y'e Mityana nga likozesebwa abantu abasukka mu 6 wabula nga teririna kifo w'abakyala we bazaalira. Okusoomooza w'abakyala kwe tusanga okubanga tetuzaalira wano. Tuvawo ne tugenda mu district endala ya Wakiso gye tuzaalira. Ndagala temuba buli kimu tekiriimu tuli mu mbeera embi era tugwe buyambi bwe tusaba batuyambeko naffe Busunji Town Council eveeyo ng'eraga naffe nti tulina ki ddwaliro abantu babajjanjabibwa baba bali obubi. Omuntu ne bw'aba afa bamutwala butwazi namayumba. Tulina n'abasawo batono. Tubadde tusaba abasawo batwongere mu basawo abali standardi. Binji eddwaliro lino bye litalina kyokka nga lya gavumenti. Tuseeko munda mu ddwaliro lino nga lyennyamiza nga lirimu ku bitanda bitwanigavumenti by'abalwadde kwateekebwako bipapula. Abantu bange balimi, embeera mugiraba bw'ekyuka buli lunaku, bibakungula bibatawaanya nga balyetaaza eddwaliro ddala ery'omulembe nga lirimu omukono gwa gavumenti ogusobola okuyamba ku bantu. Mu mbeera eno, waliwo ekibiina ky'obwannakyewa ekya Rotary Club of Ntindamere ekivuddeyo ne kiwa abatuuze mu bitundu bino obujjanjabi obw'obwereere. Twagala okulaba nti tukwatagana n'abantu bannaffe abalala, tulongoose eddwaliro lino, tuligaziye, tuteekemu ebitanda. Era mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu bantu naddala ab'omu byalo aba SRHR bawadde obujjanjabi obw'obwereere eri abantu b'eyiganga omubadde okubakebera omusaayi, okugema akawuka akaleeta hepatitis B n'okubangula abavubuka ku ngeri gye bayinza okwewalamu okufuna akawuka akaleeta mukenenya. Hakim Bogela amyuka ssentebe wa disitulikiti eno agamba gavumenti etaddewo amalwaliro mu bifo eby'enjawulo kyokka bakyasanga okusoomoozebwa olw'abasawo ab'essuulirayo gwa Nagamba ne batatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe. Ekizibu kye tuyidde nti ebikozesebwa bitono. At least kucha abakozi abakozi tulinabo tukoba nti abantu muteidandaba beene kukoba mbu mpakukino mpakukino mujye obudwaliro bali okumpi bakukobere bebakobere ekikuluma niwo obaogayo osobola okuwayirako omuntu yena yena. Tofa nze mpira eyo ne nenkebeza oluwayire buyinza okutoola ku mulamwa n'enteekateeka edda okuba nga okolerera abaana bubonzeire n'embeera dondo nayo okwongera itofaali ku nsi. Abavubuka abali eyo tubawa obubaka obw'okuba nti beidumbire ino ebyobulamu kuba abavubuka bangi batyo okujja ku maddwaliro. Mu ngeri y'emu abasawo bawabuddwa ku nkozesa embi ey'eddagala emanyiddwa nga antibiotics. Okuwabula kuno kukoleddwa ba International Air Ambulance ku Hotel Africana. Director wa Clinical Services mu kitongole kya International Medical Center Arthur Ssessanga ategeezezza nga abantu bwe basusse okukozesa ennyo eddagala lino nga mu biseera ebisinga kye kiviiriddeko eddagala obutakola oba kiyite drug resistance. Onombulira kya kyoyina n'akukebera bwe kiba kyetaagisa n'akutwala okukebera nga mu labu oba mu kyuma n'olyoka ofuna eddagala ettu. Abasawo bano era balabuddwa ku nsaasaanya y'obubaka obukwata ku balwadde bwabwe ku mikutu gya intaneeti egy'enjawulo ekintu ekitakkirizibwa mu mulimu gwabwe. Ye akulira IAA Herbert Mukuza yeebazizza enkolagana y'ebitongole ebyegasse ku mulamwa guno okwongera okutumbula ebyobulamu. Nti we tutali basobola okulabira bammembazi baffe bulungi. Ekyokubiri tusobole okuwuliziganya kubanga engeri gye tumala omwaka babeera n'ebizibu ebyabwe bye baagala tuwulizaganye nabo. Ne ku ludda olwaffe tubeera n'ebipya bye twagala okubategeeza.